butelevu mukwano kusenga biloto kwalite ila bido kusubscribe ya kati nyongero beba zabangu vila kumukutu wejenja ulo kule Facebook na YouTube. Kakati temujia angu kwa mweyongide wa kumfollowinga na angesijia kubajuza. Nyongero kujukiza tuwa na ugendo kuhigila Eddagala ebikola ebyenja ulo wano ebiroto wano ebyobuwangwa byonna wano byonna byabadde tumanyi ogenda biyigira wano usenga biroto kakati mikwano gwali ngo ina business nga toyina mikisa mu business genda kulagirira Eddagala jagadde tuongeze mikisa mu byetukola na dalili eri abaguzi betuweleza byetutunda yongeza emikisa nga buli muntu omulimuntu olero wagule uwo ejja kudda enchana enchana ruli ushitegira. Sengo bo mazo okujao evi kukuba kumulimu. Kakati shandibade chirunji. Tukule kudagale rio kunyokeza. Na yungu bato sobola kunyokeza dagale rio mbizinesi yo. Ngali nzo unya. Ubaka linga business weli wali waba. Tukwe gama anga bijia kuhunya mbizinesi. Ngatusobola dini yokeza mbizinesi yo. Osobola dini yokeze wakao. Ubaa wantu one wakua emirembe. Ushitegira. Bomaliriza mu business twalayo evu erivudde mu ebyo byonyokeza evu eryo limansire na dala wayimirira abaguzi oliteke ne wotunda okitegeera uwo ina kaduka nga abaguzi bayimirira ku mulyango w'obomansa evu eryo okitegeera kolimansire mu duka awali byotunda okitegeera. Obimansi uokola chi, uotundida, udozo chitegete. Kakati mikwano, doze nsonge yo kola chi, njoge deko. Kugami batu sobola kunyokeza dagale ryo, dinyokeleze waka. Uwa watu wanaone wakuwa emirembe, wola banti wanoka, dinyokeleze wano, tewajia kuwa wagama, tegundi muluga, tebichi. Linyokeleze wakuwa emirembe, okwate vwelyo. Erivudde mu byonyokeza olitwale oliiwe awayimirira bakasitoma oba oliiwe ne mu bizinensi munda okitegeera kakati Eddagala ly'okunyokeza nendadde kubulira wano wammanga ojja kufuna ekiri ewala kiri ewala tukiyita ekiri ewala mpinduzo y'ekijja naye ojja kufuna ekiri ewala kino bebe ebintu ebikula ku miti egyo emikulukulu ebeera ng'ebikoola by'emboga okitegedde chiko ya dane chiba nungu kuola dane. Kale bibanga mbuga. Gaga kuola ge mbuga. Nenga kuga nini? Yoche tuita echiri wala. Ofune muizi tasubwa. Ushitegete. Ofune chisombi. Ofune katayi na mtaula. Ofune sanyuse okulava. Ofune kayayana. Ofune musimbia nyiriri. Ofune mugano gwanswa. Ofune kukumba. Ofune kasatira, ofune kasaguzi, ofune muzinda byalo, ofune nangana, ofune impao chitacha, ofune kafuga nkande, ofune bwangu bwangu, ofune oluyito. Mushegede, na magamu manjo Eddagala lino mwana tu, funa peni na akapapula, olikolechi, oliwandike. Ogende wali omuntu omukulukulu yena yena gw'omanyi amanyi Eddagala akufunire Eddagala eryo. Obasobola ogenda mu bibuga mu butale talo obwo Eddagala eryo abakyala abeerayo abalitunda. Ofune Eddagala eryo olikoleki olikwesiga bwe mba nkugambye. Kakati ojja kufuna kazunza njuki ofune oluyito. Kakati ojja kufuna oluyito ofune kazunza njuki. Ofune n'ekisasalala. Nga bino oina okutegekawo omuzigo n'akabaani. Oshegede, tegeka omuzigo n'akabaani n'ennyumba y'endegeya. Endegeya bino ebinyonyi endegeya ndoza mbitegeera. Funa ennyumba yaayo obitegekewo. Nga bw'oba onyokeza Eddagala lino, fukamira. Era laamiriza nti, njagala kwangu bwangu ono, funa ekiyumba ky'endegeya okiteekewo n'akabaani. Otandika okunyokeza ogamete njagala bwangu ono ng'omutezi w'enkwale atege era ategule ogamete njagala ategeera ategulule ogamete mpita abeebule n'ebweya okitegeera
ogambe nti kino ekiri ewala njagala kiyite abeebule n'abeebweya bajje mu bizinensi yange. Ogambe nti njagala mbasaggulewo obusagguzi. Ogambe nti njagala mbagirawo ono abantu bakasitoma bajje mu bizinensi yange mbagirawo. Ogambe nti njagala munneetayirireko ng'endegeya. Ogambe nti njagala munneetayirireko ng'endegeya ezimba ekisu oba ekisusunku. Era munsimbire nyiriri kwegamba. Ogambe nti munsimbire nyiriri gubeere mugano gwa nswa. Okitegedde? Bw'otyo bw'olina okulamiriza. Ogambe nti njagala munsimbire nyiriri gubeerenga mugano gwa nswa nga ntunda malawo nga mubiyaayaanira. Ogambe nti kayaayaana ono njagala ebintu byange mbeere nga mubiyaayaanira buyaayaanizi. Okitegedde? Kati bw'oba obinyokerezza wakaawo gamba nti nze gundi njagala omulimu gwange guli ogulya egindi. Ogambe nti nkwewolaba okumpi n'ewala mwenna mujje nga musattira busattizi. Ogambe nti nze nagaana obutakola. Ogambe nti naŋŋaana ono nagaana obutakola. Ogambe nti mpaawo kitakya. Gamba nti mpaawo kitakya. Ogambe nti obwavu n'okudibya mbikomezza wano. Okitegeera? Ogambe nti obwavu n'okudibya mu byenkola na byonna njagala bice. Okitegeera? Ogambe nti njagala bice mu bulamu bwange. Ogambe nti mpaawo kitakya nange obwavu n'omudebo n'obutakola n'obutaleeta bakasitoma njagala bice mu bulamu bwange njagala biggweewo. Okitegeera? Kaakati nkugambye bizinensi eno nkugambye eddagala lino osobodde nyokeza mu bizinensi yo. Okitegedde? Kaakati mmwe abatalina gw'ataswadde nyokeza mu bizinensi yo osobola okutwalayo evvu naye evvu eryo making sure nti olimansa bakasitoma we bayimirira. Okitegeera? Ate kyandibadde kirungi gwe akozesa eddagala eryo n'osooka n'onaaba ekyogo eky'okweyambulula n'ekisumulula. Okitegeera? Sooka onaabe ekyogo ekisumulula n'ekyokweyambulula omale oddeko onaabe ekyogo eky'emikisa nga tonnakozesa eddagala lino. Bangi mukozesa eddagala naye n'ogamba naye senga muna eddagala terikola kiraka teryakola naye nga togoberedde mugeri ki gy'oyinza kukozesaamu eddagala eryo. Bangi tukozesa eddagala naye nga naffe bennyini tulina ebisiraani. N'okozesa eddagala ne ligenda okukola naye nga mubutuufu gwe kennyini oliko ebisiraani. Kaakati mukwano nyongera okukujjukiza nti nga tonnatandika kukozesa eddagala erya bizinensi ojja kusooka gwe kennyini weeyambululeko ebisiraani. Okitegeera? Weeyambululeko ebisiraani naaba ekyogo. Bw'omaliriza naaba ekyogo eky'emikisa. Okitegedde? Naaba ekyogo eky'emikisa then bw'omala okozesa eddagala eryo. Kugambye osobola odinyokeza, bw'oba osobola odinyokeza linyokeze. So ate gwe atasobola linyokereza awantu awakuwadde emirembe. Bw'omaliriza mu bizinensi otwaleyo evvu. Ndowooza mukitegeera? Twalayo evvu olimansi bakasitoma we bayimirira oba we bakwata nga bazze mu bizinensi oba we batuula oba olina bizinensi wakasitoma batera okutuulatuula katebetebe. Iwa evvu eryo awantu awo nga bw'olaamiriza nga bwe nkugambye. Okitegedde? Ojja kulaba nga bakasitoma bakuzungiraku buzungu kugamba nga bajja bangi tojja kwejjusa. Mwebale kumpuliriza tweyabire okusubscribe mulema tekusobiddako. Mbeere bulungi, mwerabe.